وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته علي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلم رمبرونجي naye tujja kukolerawo mpola mpola biiznihi taala numizibwamuko nafunamu obuzibu mu kigere muno asinzibwa mutufu w'okusinzibwa ye Allah omulezi waffe nanyini kutugabirira Allah waffe awaniridde emyoyo gy'abalungi mummwe n'ababi tumusaba sooka saasana emirembe ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakubonna abanaatambulira ku nkola eyo okutuusa Allah waffe lwalizingako ensi eno aya ziri bbiri ze tugenda okugyamu ekyokuyiga era nsaba musooke muziwandiike aya esooka eri muso eyitibwa al ambiyai aya yana mu bbiri Allah yagamba nti wala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absal aya yokubiri eri mu sura eyitibwa Fussilat iyo ya makumi ana egamba inna alladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina afaman yulqa fi nnal khayl amma yati amina yawma alqiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir ayiringange sembayo eri mu soyitibwa al imran Allah yagamba nti wala tahsabanna alladhina kafaru annama numla lahum khayru li anfusihim innama numla lahum liyazdadu ithma eyo manyi weri eri mu soyitibwa al imran kali mukebere namba yayo ezo satu mwetugenda okujja ekyokuyiga biiznihi taala Allah subhanahu wa ta'ala mu ayezo ayezo se musuraitwa al-anbiya Allah yanyumya nagamba temulowooza tokisuubira tubanga mwendowooza tebakuzanyiranga ku bwongo ng'olowooza nti byokola sikumanyi byonna byokola nkumanyi wabula nninza olunaku lwengenda okusindika malayika akukwateko nzirire ekiddugavu nkiteeke waggulu ku liiso nga sikukkiriza kwongera mukisa mulala aya eyokubiri gye muwandiise eri mu sura eyitibwa Fussilat aya ya makumi ana Allah yagamba abantu abali mu nsi nga mukola ebintu Allah bye yagaana tolowooza nti woosula tamanyiiwo abantu abali mu nsi nga mukola ebintu Allah bye yagaana tolowooza nti woosula Allah tamanyiiwo yabuuza nti afaman yulqa fi nnal khayl okulaga nti woolimanyiiwo nkukwate nkwoke amma yati ya amina yauma alqiyama oba mumwe gwenatta nga ŋŋenda muwajjana yanaaba afunyeemu okusinga kwoli bwe yamala yagamba imalu ma shi'tum eyo fi'lu amri genda mukole bye mwagala ne innahu bima ta'maluna basir bimukola mbamanyi ate mbalaba aya eyokusatu eri mu sura eyitibwa al imran Allah yali ayogera ku bwonoonefu oloteekamu abeeyita abasiraamu nga mukola ebikolwa by'abapita n'abali mu nsi nga si basiraamu bo nga bakola bye baagala Allah yagamba wala yahsabanna alladhina kafaru temulowooza mmwe abakola ebintu byesitaagala
nti annama numula lahum khayru li anfusihim okuleka munso okole ebintu ebibyo notuuke nokkaddiwanga sikutta nti nkwagala nnyo innama numula lahum nina abantu bendeka munsi ne bakola byebaagala byonna nga sibatta liyazdadu ithma nga njagala akuŋŋaanya amazambi agamaleyo nsobole omwokya waliyo aye endala omulezi waffe ng'awooninga nti okoze amazambi n'omaliriza ng'ofudde n'akusako ekigambo ekigamba nti walakad jitumuuna furaada kama khalaknakum awala marra kati bwe yamala allah nagamba nti wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum wama nara maakum shufaaakum alladhina zaamtum annakum shuraka nimujimanyi kati ayatu ezo nendala nyingi nga allah subhanahu wa ta'ala atuwonengera atulalika nti ajja tutta abebitibwa mu sura eyitibwa buruuji wassamaai dhaati lburuuji allah anyumya omuvubuka eyalera embuka n'omwononefu okumala ebbanga naye ye n'amanya nti ni bweweetoloola otya omaliriza katonda akusse era hadiisi ennyonnyola aye eyo emimuswa buruuji baagiteeka mu mutwe gwa babuswaburu obugumiikiriza omwana oyo ayogerwako allah gwanyumye mu ssuula eyo yayita mu bintu bingi naye bw'amala okunyweza enzikiriza ye ne allah n'amanya nti final destination ya buli kitonde kuba kufa ab'ebitiibwa ekyo ddayo okigambe ne munna atasobodde kujja nti byonna by'okola omaliriza allah kutte bw'ati ate allah w'ateegera allah talinaayo walala allah ayinza okumalako sente allah ayinza okukulwaza allah ayinza okukuleetera omusiiba naye final destination ya buli kitonde ange esembayo kuteeka mu ttaka awo allah kyalinda kyova olaba buli lw'okola emirimu gyonna gy'okoze ne weemalayo allah amaliriza akuwoningira ku ssaawa esembayo lumu yabuuza nti maalakum la tarjuuna lillahi waqaara kyekibagana okuntegeera walakad khalaqakum atwaara nga mukimanyi bulungi nze nabeetondera n'ekisembayo ku buli kitonde nze nkiina bwe bulamu era ategeeza kufa kati ajja tyali wano okwambala ennyambala gy'oyambala tolina gw'oyamba allah akugambye wangaala nga bw'oyagala naye olunaku lwo n'asindika malayika n'omulaba mu maaso go ng'ayina by'azza okukola allah kyayise liyawumin tashikhasu fiihi l abuswal bwe naamala okuteekako ekiddugavu ku liiso sigenda kwongera chansi ndala muhammadin sallallahu alaihi wasallam yali tamanyi bunaku naku egenda kubeerawo ku bakyala ku lunaku lwa nkomerero abambala obubi era nga tamanyi bunene bwakyo era ng'okwambala kw'abakyala ku mulembe gwa nnabbi abantu balowooza nti omuddu yeebikkirira kuyita mu bantu ng'era mu buganda omuntu bwe yeesuulira okuyita ku sezaala we bayambalanga khimaaru era genda weetegeeza ayatu z'okwambala ziri ssatu nga allah jajjulula sitepusi ezo bayambalanga khimaaru babanga ne kamiiswi engoye zaabwe zisooka ku mubiri ezo bo nga balowooza zikola wonna allah najjanga ajjulula allah najjanga ajjulula allah najjanga ajjulula era ab'emitwe eminene ne basigalamu ng'engoye ezo bazambala allah n'aleeta aya ng'asindika muhammadi genda waka kulaba nnyambala y'abakyala be n'abaana be nga mmwe temuliimu allah n'aleeta aya ng'akomeka buli mukyala wa musiraamu n'abakyala bannabbi mulabire kuba mwambale bwe mutyo yamugamba nti ya ayuha nnabi eyo harufu nida owange muhammadi
kuli azwajik gende kongambile bachalabo wabanatika nabana bobole chigambo banatun chigambo banatun chitegezo muwala tansok funen nsonyi walu fatatun walu a baby girl jariyatun nabachakwata mukwate eranga utuna shababun ne gulamun tuina yomu vubuka no mwana wobulenzi kati Allah aleta statement wabanatun wabanatika gendo ngambira abana bo abobu wala atasobola kunabira mulujudde oyali kumwana wa pifo wanisa'il mu'minin na abachala ba abasilamu yudinin kiva mchigambo dana bagende bafune yorugo yorunene lumu babikengo yeze babadde bambala babanga ne skati zaabwe babanga ne topu zaabwe babanga ne peti munda kati Allah abagambe bafune yorugo yerubikengo yezirizo na yudinin basembeze yorugo yerubikengo yezirizo basosa ku mubiri dhalika adina nza Allah wabo wemba sindikiriza wemba agala ayu urafana basobola okubawula kuba malaya kiba mu kigambo arifu yali tategeeza nti omukazi bwayambala mu mugongo balina kamannyo ono mama sala ono jaliya ono aida ono ani wabula yali ategeeza bamala okwambala olugoye olunene olwo olubika engoye ezisooka munda waafulumira awo omwawula ku bamalaaya era bwatambula nga si lwayambadde oli waddembe omuyita nti malaaya nyina kye nkugamba Allah kyagamba nti ayu urafana nga bw'aba ali mu bantu bamwawula ku bamalaaya owuwo nga tayambala bw'atyo malaaya wala yuudhai neba na abagalo kwano basiya bwanamula bajja kutyo muyita olwo Allah akwadde ensonga mmeka bana abatambula mu makubo obutamuna kuwaza naawe amwagala ofune erinnya ly'omuyita olwo akwadde abantu bamutekemeka olwo ategeeza owa booda ayagala omutwalako amuyite nti malaaya oba amuyite amugambe nti ajati olagawa njagala oddeyo onoonye empola ng'oli bw'omu oba oli mukulu wa ttwale oba oli mufuti oba oli imaamu mukazi wo bw'afuluma malaaya oba si malaaya oddeyo mu aya Allah jakugambye nti wala tahsabanna Allaha ghafira tolowooza nti okwambala bw'otyo n'ofuluma naye sitakutta ng'olaze entumbwe nti nenkwerabidde oba ndi mugayaavu innama nuakhiruhum nkulese n'akagoye ako nkulinze liyaumin tasikhatu fihi labuswal bakuggyemu omwoyo nkuganula amaaso ng'oli mu mmini mubitegeera tuli ku aya ziri ssatu zijjayo omutwe ogugamba kola by'oyagala naye Allah wategera amanyiiwo abeebitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti muwangaale n'abantu bammwe bulungi naye mwegendereza abakozi Allah abo be yateeka mu maka gammwe era n'asoma hadisi eri wadihi egamba nti khairukum li ahlihi abasinga obusiraamu mummwe y'oyo abantu b'ewaka gwe basinga okweyagaliramu omukozi akuinako eddembe mukozi akubanja emyezi eki naye oddeyo n'oyomba n'omuyombesa nga bwolina ebbanja ly'emmotoka olinayo ebbanja ly'amasannyalaze bitimukwatako abanja ssente ze ate ng'alina hukukiya zakubanja ezaddeyire oteekwa okulondoola esswala y'omuddu oyo oteekwa okulondoola obulamu bwe yalidde yanywedde yeebasa atya gwe by'otamanyi mu ahali Allah banyumya Allah ategeeza maama baffe bannyaffe Allah ategeeza abaana bammwe Allah ategeeza abakyala bammwe olyoko oddeyo mu aya egamba
nti wala tahsabanna Allah ghafila, tolowooza nti byokola Allah tabimanyi. Amma ya'malu adh-dhalimun, obulyaza amaanya bw'otuusiza ku Allah n'abantu baabumanyi. Lwaki takwata liyawmin tashatu fihi al-absal, yakulindidde wali wofiira. Ab'ebitiibwa mugende muwase, era abawala abaliyo mugende mufumbirwe. Mujjemu enjogera y'ekijege egamba nti neetegereza, era naawe ojjemu enjogera egamba nti nkyanoonya. Onoonya onoonyaani? Olina emyaka emeka? Mugende muwase. Ab'ebitiibwa okuwasa tteeka, si kyeyagalire. Era nga bw'olaba sheikh abadde abasomesa ku Kulaani, ab'ebitiibwa okusoma Kulaani si kyeyagalire. Okusoma Kulaani okugimanya tteeka, oyagala toyagala. Era bw'onaafa nga tomanyi kusoma Kulaani, okuwona omuliro chansi ntono. Aye egamba alladhina atainahumul kitaba, abasilamu be bassaako Kulaani, yatilunahu, bagisoma, haqqa tilawatihi, nga bwe yakka. Ulaika, abo abasilamu abasoma Kulaani nga bweri, yuuminuuna bi, be bagikkiriza. Ne waman yakfuru bi, abo abagigaana tebamanyi gisoma. Simooli aya ya Kulaani si byange. Kati okuwasa si kyeyagalire, okuwasa tteeka. Era bw'onaafiira awo ng'oli muwulu, oyina ezzambi ewa Allah. Kubanga omubaka yatubuulira emigaso egiri mu kuwasa, naga omugaso ogusooka tujja omubaka waffe ku nninga ey'ebigambo ebyogerwa nti abasiraamu batono. Naga mugende muwase. Inni mukathirun bikum yawma alqiyama, tujja ku nkomerero nga tuli bangi. Ekyo kimu. Ab'ebitiibwa tuwasa li ajili lmustakhlifa, okufuna abanaatusikira. Nkyova ewasigalewo abanaasaala mu bigere ebyo, y'ensonga ky'owasa. Lwaki tuwasa tufune amagezi? Atalina mukazi tolina magezi, kubanga olyanga ensolo. Oba oli mukazi, oba oli mulenzi, nga tolina mukazi tolina magezi. Naawe atalina musajja tolina magezi. Okufuna amagezi ag'obuntu, genda owase era genda ofumbirwe. Allah bwe yali atulagira abaana abo bwamuleka obbalabirira, yagamba nti omuddu bw'aba afudde n'akulekera abaana be balabirire bulungi n'emmaali yaabwe togikwatako, ne fa in anastu minhum rushida fadifau ilaihim amwalihim, bw'olaba ng'omuvubuka omuwadde omukazi n'afuna amagezi agakuuma omukazi muwe n'emmaali. Olaba Allah walabira amagezi. Kati okwokulya kwammwe kwemulyanga ensolo, n'olya chapati ya maji munaana, mbakuwa obuji fulasika bbiri, ogiyita mirembe, toyina magezi. Abakyala abali eyo okudda ku buugi fulasika namba omuntu omu, ekigaanya okufumbirwa kulya aguzibwa. Genda ofumbirwe bakusaleko eleeti y'okulya. Mwe ababooda mulya emmamba ya mitwalo ebiri omuntu ogu, ne bakuweerako supu. Eyo emmamba togenda kudda mujjirya ng'olina omukazi. Mugende muwase. Ab'ebitiibwa Nabbi Isa akomawo kuwasa. Songa mu nsonga omunaana ezimuzza weeziri ennene, omwali okutta embizzi, omwali okuyimirizaawo shahada, omwali okutulaga we tugenda okuyita, naye ayina kumala kunoonya mukazi. Awase, muwase. Oleme kulowooza nti gwe wakawo wayonjo ojja kuleeta n'akukyafuwaza, gwe oliko amajinni agakulaga nti obwo bukyafu. Naye mugende muwase. Temuteeka baana bammwe mu maka gatali masiraamu, ate muteeka ewa amakubo aganguyiza okuwasa. Liannaha alibaada, kubanga ki? Ibaada. Omuddu bw'aba asiimye omuwala mumuwe, ni bw'aba azze nga talina ssente naye ng'omuddu omumanyi nti musiraamu yeeyisa bulungi, muwe muwala wa mutwale. Olw'ekigambo ky'omubaka ekigamba nti idha ataakum
Oli wajanga makaga mwe mantardhauna dinahu wa khulqahu fazawujuhu. Ngosimi obusilamu bwe nempisa ze muwala mutwale. Kati mufumiza abana. Bobo yakala okufumbiza omwana owobuwala tosiba kiwani. Omwana oyo w'omuwala mulete bw'aba talina nviiri jangu ozoogere nti talina. Omutuuza awo ng'omukazi ze n'omuntu we naawe oli awo nnyina oba taata we beetegereza omuwala. Toyambaza omuwala giribaabu nga tebannamwetegereza. Leka kusibamuko kizibu ky'otadde mu giribaabu. Wabula mwambaze bulungi akagoye bamulabe. Mutabani wa Umaru kyawaabe wa kitaawe nnyina omuwala gwe njagala naye tebampa chansi ya kumulaba. Umaru yennyini yanyiga muwala na famire. Naga omuwala we twagala muwasa. Omuwala omuwala gwasaba tannaba kunnyonnyola famire naye abasazeeko awo mutabani wa ali awo abantu bali awo. Naga gweyimirira oyo mukulembeze wa Busiraamu muwala n'ayimirira. Agamba taata ne maama nti omutabani wange yakola ku ntumbwe ya muwala. Ne Umaru akyadde waka tabawoninza nakola kyabagambye. Maama n'abikula entumbwe y'omuwala. Kati gwe yagala oleeta omuwala mu lujjudde omutadde mu giribaabu omutadde mmanju bamulingizaako kitundu. Omukamaze omutuuse waka ng'omwana tategeerekeka. Oyinza okugamba ku mutwe baaleeta eddagala ne basubirako obuviiri. Aleta shampu abugonze buganye mwamusibe ekiwani. Naza nti fannadharatu ilayha fahaqa alaik bw'olabako kikumala gwe naga nti mba mmaze naga mmuleeta amulabeko. Temusiba kiwani. Mugaba abawala temubagabira mu nzikiza muteeka bamulabe. Naawe omusajja tojjira mukyeremento wadde ovuga booda leeta embaligazo bazirabe tuula awo ensi ekwetegereze. Oba gaalubindi zijjeeko babuuze omuwala okukkiriza Sayidi amahale enkaaga gaakuwadde addemu nti ye naye nga yalaba. Ekisembayo ab'ebitiibwa temugaba mu maka gatali abasiraamu baana bammwe. Muwandiikibwako omusango. Oyimirira otya ojulire wakati w'obufumbo bw'abantu abatali basiraamu. Oddangayo mu aya. Wala tahsabanna allaha ghafilan amma temulowooza bye mukola nti Allah mugayaavu tabimanyi. Wabula akulinze bulinzi wali mu kkoona akuteera ekiddugavu ku liiso kwali kutta. Byonna by'okolanga gwe mu aya eyo ogiddangamu. Ab'ebitiibwa olw'obudde ekisemberayo ddala bwe tuba twagala okutuuka mu maaso ga Allah ng'atusiimye. الصبر على بعض الأشياء المعتافل على أنفسنا. أبوكمي كيرزا كونسونجيزمو زوريانا زكونيغا ودزفو دكومون نو. الصبرون. الصبرون. وما لها الصبرون. أبوكمي كيرزا. أبوري مكاغو بموانا و بسيكا مون نو بمسلام مون نو الصبرون. أبوكمي كيرزا. Yega nti wa malaha hiya saburu bukoma wa mugumikirize. Mugumikirize. Ojja kuona ebizibu bingi. Ojja kusobola okutambuza obusiraamu ng'ogumikiriza. Kyobo kigaana owedde. Hayakumullah wa jazakumullahu khair. Mukirize obudde buweddeyo. Tujja kutandikira omulundi ogunajja. Subhanakallahu wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.